mtenda majivu ga Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba sokusasa n'emirembe uwekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne bassahaba be n'abo bonna abanaamugoberera okutuusa olunaku wetulisisinkana uwekitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Aya yetwasikomako omulundi okusembayo aya eyokumeka eyokutaano nga Allah subhanahu wa ta'ala atugaana okukwata emmaali eyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yafuula nga nsonga ey'okutambuza obulamu bwaffe, ate ne tugiwa abaana abatannabakkula ne babeera ng'emmaali eyo bagyonoona, kubanga buvunaanyizibwa bwa buli musiraamu okubeera ng'akuuma emmaali mu kitundu w'awangaalira, okubeera nga tebbibwa teyonoonebwa. Waliwo bye bayita bannausuulu, bannausuulu balina kye bayita addaruriyatil khamsa, addaruriyatul khamsa, ebintu ebyobwetteeka ebitaano ng'eddiini zonna okuva Allah lwe yasindika ababaka eddiini zonna zajja kukuuma ebintu bitaano. Enzikiriza zonna jamiu sharaiu constitution zonna sharia zonna Allah ziyawanga bannabbi okujja nabo zajja ku nsi kuno kukuuma ebintu ebyobwetteeka bitaano, era ebyo tebabizannyirako mu shariya, babuyita daruriyatul khamsa, ebintu ebyobwetteeka ebitaano ebikuumibwa enzikiriza zonna. Ekisooka mu byo hifdhu ddiin, okukuuma eddiini. Enzikiriza zonna zonna zajja lwa kukuuma ddiini, eddiini esigalenga mu bantu mweri, eddiini mu bantu bwe bateriimu eyo mugitama eba nyononefu, society ebeera nyononefu. Kyobula buli ayagala okulwanyisa amateeka ga Allah ensi obutatambula bulungi alina kulwanyisa ddiini eve mu bantu. Eddiini buli lw'eva mu bantu ensi egenda kwonooneka. Kati kyobulaba na kati bana ab'ebisiyaga Allah subhanahu wa ta'ala yatuteeka muno mu nsi ng'ayagala tubeere nga abantu bazaala batambula bazaalagana paka enkomerero erituuka. Kati ate bano abalwanyisa eddiini ekyo tebakyagala, era ŋŋenda kukyogerako akatono katono nnyo olabe, kubanga kye kimu ku daruriyatul khamsa, hifdhu ddiini, okukuuma eddiini kye kimu ku bintu ebyetteeka ebitaano nga buli muntu kimukalalako obbikuuma. Era Allah kye kyatumyanga ababaka batuuse ku bantu eddiini, abannabbi bonna, abamanyi bonna. Kyobola waateekebwawo ne haddi, haddu ya murtadi, omuntu bw'ava mu busiraamu bamuteekako haddi. Lwaki? Olw'okuba aba ayonoonye kimu ku bintu ebikulu ebitaano eddiini byajja okukuuma. Eddiini agyonoonye nga bagamba murtadi attibwe, kubanga ayonoonye omusingi omukulu ku misingi ensi eno kwetambulira. Ekyokubiri hifdhu al aqlu, okukuuma amagezi. Eddiini zonna zonna zaatumwanga Allah tabaraka wa ta'ala ng'ayagala abantu basigale ng'obwongo bwabwe bulamu bali soba. Lwaki amagezi Allah yagala gabeere malamu? Kubanga ye mautinu taklif, kyekifo Allah kyateekako amateeka. Era kibula omuntu okumuwa amateeka g'obusiraamu kumugasaala alina kuba mukallafu. Mukallafu ye mukulu ategeera obulungi, ne bamuteekako ahkamu taklifiya, amateeka. Kati ekifo Allah kyateekamu amateeka ge magezi, kyobula awateekebwawo haddi, ekibonerezo eky'omuntu yenna bw'ayono n'amagezi ng'ogwonoona neki n'omwenge bamukuba ekibooko ana oba kinaana. Lwaki? Kubanga ayono n'amagezi, ate shariya eyagala kukuuma muntu ayina amagezi, amagezi gabeere mu bantu. Shariya eyagala abantu balamu, oli wanywa omwenge obubenjaga oba ki aweebwe ekibonerezo, kubanga azannyira ku kintu ekikulu. Eddiini zonna zaakuumanga amagezi ng'abantu babeere bagezi. Okiraba hifdhul aqli, okukuuma amagezi min daruriyatil khamsa, kyekimu ku min daruriyatil khamsa, ebintu ebyo darura kiga kyekyetteeka nga kyo kiyina kubeerawo. Bwe kitabeerawo ensi tetambula bulungi.
mwili chikede chibaita dharura kumanga waliwo waliwo bibaita alhajiyati oba atahsiniyati ebya just byonga bya abantu babiyetaga wabudawo nebi mukamilati ngacho kirungi ne kati birimu emitekeje esatu adharuriyati dharura chitika bwe chitabirawo enseno kunoneka ekibya dharura ate haja abantu bakyetaaga naye basobola okutambuza obulamu ne bwe kiba tekiriwo tubayita haja binawejye biri banasolo babimenya ebigwa mu ekyo naye bino dharura enso tambula obulungi biina kukuumibwa bitaano okuuma eddiini okuuma amagezi g'abantu abantu babeere nga bakola ki nga bali soba nga bategeera bulungi era omuntu amagezi bwagazanyirwako bamuwa ekibonerezo tribe ekyokusatu hifdhu annasli hifdhu nasli okuuma endyo z'abantu eddiini yajja okuuma endyo z'abantu zibeerewo nasli kyeki abantu okuba nti bazaala abantu bazaala layini etambule muno mukawuma yawasa gundi nazaala gundi nazaala gundi nazaala gundi eyo layini ye okiraba eyo layini ekuumibwa butiribiri mu shariya mu ddiini yaffe ey'obusiraamu eddiini yajja okukuma endyo z'abantu olulyo olwo teruzanyirwako era mu hifdhu nasri kyova olaba nti eshariya mu makubo g'okukuuma nasiri yalagira abantu okuzaala olaba okuwasa abantu bazaale nayini esigale ng'etambula lwaki allah yatuteeka muno mu nsi wastamarakum fiiha n'abafuula abagenda okukola okukozesa ensi eno gikulaakulanya istimaru lardi kugikulaakulanya allah yagala abantu bagikole ki bagikulaakulanye bakulaakulanye ensi taibu hifdhuddin kati kyova olaba bano abasiyaz oba tebaagala baagala ensi enooneke kyova olaba allah kyeyateekawo ekitambuza ensi ate bwe kyebaba balwanyisa kiveewo oba okiraba allah yagamba tuwase tuzaale walakad arsalna rusula min qablika wajaalna lahum azwajan wa dhuriya allah gamba nabi muhammad sal lla sallama titwatuma ababaka olubeberero naye bawasanga era nga bazaala n'abaana kati nabi agala tazawaju lwaduda alwaluda muwase abaana bemwagala abazaala nabi agala abantu bazaale okiraba kubanga okuzaala kumi hifdhu nasli okukuuma layini y'omuntu esigale ngaekyakola ki ekyatambula kati ate bano bakola katu nasri bo kyebakola okukutulawo okuzaala kubanga omusajja bweyewugulaza nawasa musajja munne aba ebyokuzaala mu layini yo ngaobisubudde era oba olina ekyana nga obwongo bwewatabuka nekituukako yolevu oba omanya layini yefudde okiraba bo balwanyisa era ne bateekamu nesente kati ate mwana wattu ekyewunyisa abawase abagala okuwasa ebyaddala ate wo tebabawa sente buganja akuwasa byaddala sente muzimpe ebakuwa kubanga bo balwanyisa era ebituufu bireme kubeerawo ate biri ne bateekamu sente abagala okuwasa ebyaddala ebiriyo tebakuwa nasente nebabagamba njagala kukugira ngenda mu ramanzaani siina nanfumbira ddaaku munkwatizeeko sente zemuwa ab'ebisiyaga muzimpe nze nfune hakke nenfumbira ddaako bagamba ate ebyo ekati ebibice situagala ebyo bintu ebyo ebintu ebyo situbyagala ebyo byokuwasawasa ebyo ebintu ebyo sibirungi ebyokuwasawasa babigaana bagamba si birungi era tebakukombya ku sente yaabwe naye bwebagamba nti ho ewaffe twaguddewo egundi akatale k'okusiyaga tebadda namu bagamba mwagala buwumbi bumeka aba basukumira esente nam almuhimu daruriyatu lhamsa mbane yazibabulyako bubulizi tugende ku tafsiri daruriyatu lhamsa esooka hifdhu addiini ekyokubiri hifdhu laaqili
ekyokusatu hifudhu nafs annafs okuma emyoyo gy'abantu gireme kuttibwa buli kyonna Allah kiyateekawo nga kyateeka abantu balina okukikuuma kiriko n'ekibonerezo wotta omuntu naye bakutta okutta abantu kwateekebwa abantu babattalwa bwe babatta nga basse bannaabwe kyekigendererwa liyakufu anil qatli bekomeko ati tugenda kuttayo katya emisayi gy'abantu jikumiye kibula Allah walakum fil qiswas hayatun walakum fil qiswas hayatun ya ulil albab mukiswas muno mwemuyina mwato obulamu butya omuntu watto omuntu naye ne bamutta kati oli omulala kati sigenda kutta muntu olawo oli bamuse kati nga mwabasigadde mufuna obulamu naye yali baddagala okutta kati sigenda kutta wenatta bajja kunzita kati obusiraamu bwajja okuuma eki annafs au annufus emyoyo gy'abantu giremere kuttibwa abantu babere balamu ekyokuna mbagambye annaslu hifdhu nasli okuuma ki endyo z'abantu abalala bakita al'arad oba hifdhu al'ird okuuma ekitiibwa ky'omuntu layini y'omuntu famire ye ekuumibwe abantu bazaale bagende nga bazaala nga bazaala paka enkomerero erituuka Allah ekyo kyayagala abantu basigale nga bazaala nga bazaala nga bazaala nga bazaala paka kiseera kituuka ensi erina okutuuka ku kiyama nga bakyaliwo abantu kalali bwe tugaa tetujja kuwasa tetujja kuzaala ekiyama kugamba mwagala kijje nkya kubanga mu temwagala kuzaala kijje nkya tulina okuzaala paka n'abanajja bazaale n'abanajja bazaale n'abanajja bazaale paka lwe bayituuka kuki ku kiyama nga bw'okyogedde ku kiyama okitegedde wamba ekisigaddeyo si kimu mu bintu bibaita daruriyatul khamsa ebyobwetteeka eddiini byeyajja okukola ki okukuuma wasigaddeyo kimu hifdhul maali kanona akazinira omulowooza kwekali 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 hifdhul maali wamma eddiini yajja okukuuma eki emmaali y'omuntu buli kyonna kyonna ekijjawo emmaali esharia kyovola bwe yateekawo amakubo ag'okukuuma emmaali omuntu wababbye bamutemeko omukono lwaki emmaali y'abantu ekuumibwe ya ayo lazina amanu idha tadayantum bidaini ila ajali musamma faktubuhu bwe mma muwolangana amabanja mukole eki lwaki olyaleme kwegaana sente zo z'omuwoze sente zisigale nga zikuumiddwa oba okiraba omwana omuto tebamuwa sente lwaki ajja kuzoonoona okitegeera omwana omuto tebamuwa sente ajja kuzoonoona sente zirina okukuumibwa okiraba bakutwaru tariqi abateega abantu mu makubo ne bamanya kulako ebyabwe Allah n'agamba mubatte lwaki babbe sente z'abantu okiraba amakubo gonna ago Allah ge yateekawo olio bwababbye bamutemeko omukono lwaki kukuuma sente abantu babeere ne sente zaabwe bw'oba ogenda okuwola muntu sooka owandiike geshi okubba mu kutunda n'okugula Allah yabigaana lwaki birimu okulya sente z'abantu mu bukyamu mulimu okwonoona sente z'abantu ne zivaamu baraka kubanga obba abantu ofera abantu kati by'otunda Allah n'abijjamu baraka kati Allah ayagala osigaze baraka mu by'okola n'agamba okuuma sente mukole eki mubeere n'amazima beere n'amazima mu kutunda mutuukize minzaani olw'essente zikuumibwe n'olwekyo essente y'emu ku daruriyatul khams al khamsa ebimu ku bintu ebyetteeka ebitaano eddiini bye yajja okukola ki okukuuma eddiini yajja okukuuma esharia yajja kukuuma ddiini kyekisooka ekyokubiri amagezi ekyokusatu emyoyo gy'abantu ekyokuna endyo z'abantu layini zisigalewo ekyokutaano okukuuma ki okukuuma buli ddiini yonna yajja kukuuma ebyo bintu bitaano tambula ekyokukuuma emmaali akyagadde nnyo bannange simanyi oba lwaki kyonna buli lwokyogerako amegerera ati munnange eddiini yajja kukuuma emmaali teyagala maali ku bantu kugwamu kasente mu nsawo omuntu nga talina kasente mu nsawo aba mulala nnyo aba muzibu takuumika otangira mutangira oti buli ddakiiko oba okubirira mukubirire nga temuli sente omuntu atalina sente mu nsawo aba muzibu
kati ukubirira mukubirire okusigala mu line abantu bagenda ku ndagulu abutaba na sente abantu bakoze ebikolobero abutaba na sente mu busawo ewe zibera ma yakakana imani ngebera waguru tahina bwera likirivu yobola abantu basiba obwetabu bwa sente nabo bujja bukenderako ligwe kula tebama mala nnyo tahina nnyo bwetabu bwa sente nnyo imani ebera malidadi ngamere ya pilau mchele tebaba nyina wasi wasi naye okulya kuno mtu abaina either anyakule era afune sente zana alya naye baba manyi waliyo gundi pilau ku muzikiti nakavira otekamu waddako ngatambula bulungi wamma Allah tabaraka wa taala yatugamba abana nga bakyali bato tetuba wa sente kubanga sente bajja kuzikola ki bajja kuzonona wadde abaana babadde bamulekwa nga sente zaabwe neffe abazinako obuvunaanyizibwa tetukwata sente netuziwa abaana abo tuziba waddi Allah nateka lwe tuzibawa nagamba wabitalu liyatama si bwatu ayeddako yange Kurani ngeri musuwatu Ali Imran ati ebigenze yete sura tu nisagwe tuliko tuba waddi abaana bobo badde ne mali y'abaana bamulekwa muganda we yakufaako gw'olabira abaana bamulekwa oba gwe mwana omukulu wallahi obuzibu bwe tusinze okusiŋŋaana abaana abakulu babbe mali y'abaana abato bano bagenda okukula nga abaana abakulu emmaali bagimala otta mu famiry ezisinga abaana babadde abakulukulu omusajja n'aleka abaana abato bano abato bagenda okukula ng'abakulu si bali landani bali kanada tata wamwe talina keyalekawa talina keyaleka munnange abayindi bakomawo ebintu byabyo nane babitwala ebintu bya tata byali byabayindi n'abayindi batwala ebintu byonna Museveni yabibaddiza nga n'abaana bakivaako abaga Pulezidenti Museveni yaddiza abazungu ebintu byabwe simanya abayindi naye nga mukulu waabwe mali yagirya yonna n'agivaabira yonna n'agyeddiza na abaana abakulu wallahi mukola bubi era buli ayina emmaali yabamulekwa wallahi weegendereze Ramazaani nga tenabakutuuka bayinza okuba tebakuwadde kaadi naawe mba n'asiiba nga we nagambye abashiriku tebafunye kaadi omushiriku gwe tunaalaba mu Ramazaani ajja tubuulira geeti we yayise kubanga ani yamuyise omushiriku tewali yamuwadde kaadi sikulimba kaadi Allah yagiwandiko ya ayuha alladhina amanu kati wotunulamu bwoti ng'olina lubaale neyirizi yakuyise kati tawana bajja kuwira supu wabwerere toyingira kidaala kyakusiiba bajja kukuba kibooko za bwerere totawana omanyi oyina ebibo by'abalongo oyina irizi oyina eki otawanira ki lwaki ojja ku mbaga gye batakuyiseeko naye beteekateeka bagolola bambala bagula sukaali anti beteekateeka kwe kugolola n'okwambala bagula eŋŋano bagula amanda basitookinga omuceere ennyini baliembu mwa Ramazaani bulungi nedda ssebo tewali yabayise mwesonyiwe ekisiibo kino kino ekidaala tebakiyiseemu muntu yenna ayina irizi yenna ayina essabu yenna amala abalongo yenna asamira yenna aluga bbaawe n'amuzikiza n'omuzikiza n'ajjako swiki oyo tebamuyise aluga bbaawe mbuye tebamuzzaako abaana ababe tebabazzaako oyo tebamuyise mwa Ramazaani abonabona bali bweru tebatawaana teri kibi kujja ku mukolo ne bakukomya ne bawa iki ulagawa ati waliyo embaga ne data kadi n'ogirabu kajabu tebafunye kadi ne bagenda kwe olugezigezi abantu abo bannaye simanyi kye tuli bakolera washiriki mitajiru bisizaayo nyo kubanga yebe basobola Allah tabaraka wa taala agamba abaana abo bamulekwa dirwe tubadize mali yaabwe wabutalu liyatama mugezese abaana abo bamulekwa hatta okutuusa idha balagu nikaha bwe batuuka myaka egy'okufumbirwa oba egy'okuwasa omwana akula nga atuuse emyaka egy'okufumbirwa oba egy'okuwasa naye ate era n'okutuuka myaka egy'okufumbirwa tekitumala kumuwa maali aa tulindamu ki ekirala Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa in anastum minhum rushda suba agambye bwe mumala okubeera ng'ate mubalabyemu arushud
وهو حسن التصرف في المال انت اسبولا الرشد يمونتو كوبا انت تشاكولا كاتيا كيتغيرا كوبانغو مونتو اسبولا كولا ناتوكاميا كاجو كفومبيروا نينغا تيدا بياكولا تاكولا تشي كاتيو ابيرا بالغ غير راشد مكورو نيبياكولا تاكولا تشي تابيتغيرا كاتي بيومبي تينو بيلابا tumulabe nga mazutu kamyaka ejobukuru ngati rashidun arashid huwa alladhi ya'malu ma yanbaghi kama yanbaghi yuyasulu kutasarrafa fil mal alladhi yuhsinu at-tasarruf fil mal nga asubulu kutunda nokugula awayo adiza change bamudiza bamugamba mpa balance awayo mutufu asasule bei ntufu katumwana omugezesa atonamwa ejobukuru techimara wabula ateko kuberanga akoze echi فإن آنستم منهم رشدا إشغامو آنستم كتغيزاتي علمتم وتبينتم لهم فإن علمتم بمالو كولا بلا دالا يمتغيرا تيوموانو دالا متوفا أكوزي أكوزي لا تغيرا أكوزي إلا أكولا أتغير بيومبي أبوكولو تشمالا كموا مالي أبرا سوكو ملابين أكوزي غنوك تغيرا أكولا ategera bulungi Allah kanti fa in anastu minhum rushda bimbala banga batandisa okubanti basobola okugula nokutunda Allah subhanahu wa ta'ala kanti fadfa'u ilayhim amwalahum kuli mali yabwe mujibawe okitegedde kasola omwana nga akuza tuse miaka jo kufumbirwa mulekwa emali ye goba dojira bilira ne bubero badiri mama mama ngulabira mali ya mutabani wo ngumulaba akuze mama nawe chikakatako omwana okumuwe mali ye kubanga bambajiremera ba mama abunabuje bali sinze kuzala sura sura nsabe sente sura nsabe byobugaga bya kitawo sinze nakuja boboka kasanga nze nakuja mu ndamu njagala mpulengo dayo kuogera ku mali mama tia Allah bambi mama tia Allah ikatogeta mu Luganda Allah rajum mutegera mama tia Allah bodoti ya Allah ojina kubango yingidde mwabo innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman inama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira ne mama asobola okulya emmaali yabamulekwa ngati yabazaala ngera ne taata bwasobola okulya emmaali yabamulekwa nga yabazaala abaana bafiirwako mama waabwe wadde go bazaala naye bwe batuka myaka egy'obukulu ng'abaana basobola okufuna sente zaabwe ne bazikozesa yogera nabo ti mama wamwe yafa gwe wafuna kino naye wafuna kino naye wafuna kino mulaba mutya emmaali tusigalenga tugitambuliza wamu tusigalenga tugikozesa bwe bagamba nedda buli omu mwawule tekijjawo kuba nti gwobazaala naye mwawule emmaali abaana bawe emmaali yaabwe Allah kanti fa in anastu minhum rushda bwe mulaba nga abaana abo mutegedde nti mutuufu bakuze era basobola bulungi okugula n'okutunda fadifau ilayhim amwalahum mubaweki mubawe sente zaabwe wala taakuluha temulyanga sente z'abaana abo israfa mungeri yokudibuda wabidaran nokwanguyiriza ayakbaru nga tebannatuuka myaka gya bukulu mubetegedde byani kanjiri nga tebanna bakkula baligendo ginsaba nga nagimalawo dda swi ate bali banjaki tata wamwe yaleka bbanga mali yaleka bamubanja emirimu natulwaniridde byapa tubijjeeyo ne tugenza okulaba byonna babadde bamubanja byonna babadde bamubanja Allahu akbar tubula abantu abasinga hakikata nti balina mazima mu ssente wallahi abantu abasinga tebalina mazima mu ssente abaana bangi bagenda okula nga abasajja baseduvuto beekomya dde maali yonna ne bagitwala nali ebutambula ku muzikiti bayitawo bulo nensomesa kusika musajja najjanga alina emyaka 7 mu ng'esatu ako nga mwana wa yampa ne siringi 12 omuntu womukyala okuwa 12 gwe jama anti mwe mubamanyi ono obutambula bukyalu wawukyalu awe bali awe watisaidia awo omusajja mune yampa 12 nanga webale nkoze bulungi osomesa omusomo ogwo naye okimanyi ekizibu kyendiko konze tikitaata omukuzi owaffe okimanyi nti yalemera emmaali yaffe ne mugamba wange akati akyabakuza akyatukuza mu myaka 7 mu 3 waba akyabakuza kati yabakuza ayina emeka akyalina obwongo obukuza abo bani abasajja batibalina mitima gitya Allah
yangamba musajja mbwa kyatukuza yagamba kyatukuza buli tugende kumuga kitamu yabandekera yangamba mbakuze mugende mpula kubya sente nga munenga tusirika omusajja emyaka nsavu mwesatu tonamuwa haki okyamukuza gambo mukaddiya nkyaba kaddiya oba nkyaba twala ku mala kuli mauti nkyaba twala kufa naye ugambo ti musajja emyaka nsavu mwesatu mbo kyaba kuza obukuza obwani yabukuwa wabujja wa Allah wabusoma mu Qur'an Allah yabukuwa tebukyusika kikyekyo oli aba basajja babi nnyo ekibanja nga kituddeko abasajja obwavu bubali bubi yaganya abakuza la hawla la quwwata illa billah abantu babonyebonye bangi waliwo abalabandope era balina ettaka gayaza road wano mairos balina gundi yikaza 40 naye baali babawasimayi buli yiika esente 10 mmeka naye nga balina muganda waabwe omukulu mulwadde naali ku ndiri naye nga wabawera ebiragiro alirikwataka alindaba ttaka mulireke libakoze eki ninga ttaka ya muzeyi waabwe babafu obwavu n'abaana baabwe tebasoma ninga sente ziri wali empitirivu muzeyi tagenda kukomawo nono yenyininyini ali ku njegoyego yakufa naye abaganya tugabana ettaka eryabwe ewunda ono emiswiba abantu gye balina ku maali yabamulekwa oli aleka abaana 11 omu n'abagaana okugabana emmaali abaana 7 ne bafa nga bafudde tebannafuna haki yaabwe ogwonna gwona omusanvu guli mu nsingo y'ono yagana emmaali eyokukola ki okubeera ng'egabanibwa Allah subhanahu wataala nti faina anastu minhum rushuda bwe muba mubalabyemu abaana abo obuluŋŋamu fadifau ilaihim amwalahum mukole ki mubakole ki fadifau ilaihim amwalahum bawe emmaali yaabwe wala taakuluha temulyanga emmaali y'abaana abo israfan mu ngeri y'okukola ki okuvaabira n'okudiibuuda okulya nkubejja kulya nkubejja tokumanyi agaye mu bye ebiki ebyo okulya nkubejja kulya lyapapali apapirira enkuba temusanga ali apapirira ng'abaanula emimwanyi ng'enkubejja bapapirira wala taakuluha temulyanga emmaali y'abaana abo israfa mu ngeri yaki yagadibe nga lye wabidaran wabidaran ayakbaru n'okwanguyiriza okusaayirira abaana nga tebannabakola ki kukula waman kana ghaniya oyo nabo abeera nga abadde mugagga man huwa alghaniyu allathi yajidu ma yakfihi yoyafuna ekimukola ki oyo abeera ghaniyu bwoba oyina ekikumala ng'emmaali y'abaana togikutteeko obulamu busobola okutambula wadde gobalabirira naye osobola okweriisa n'awaka n'okweyambaza kati allah wegagamba naye oyina emmaali y'abamulekwa gy'olabirira allah agamba nti waman kana ghaniya oli waabeera nga mugagga falyastafif oyeseemu ensa falyastafif yani falyakufu nafsahu an akhidhi shay min mali haula alyatama alaita yekomeko falyastafif yeseemu ensa alistifaf yeseemu eki ensa falyastafif oli waba abadde ayinawakasente falyastafif yeseemu ensa takwata ku maali y'abaana bamulekwa bwabeera nga mugagga waman kana fakira ate oli waba abadde mwavu naye yakola ki yabalabirira allah n'agamba nti falyakul bilmarufi eyo kale alyeko ku maali y'abamulekwa nebilmarufi mu mbeera ennungi alyeko mu mbeera ennungi teri yakuvaabira alyeko mu mbeera ennungi nga si yakuvaabira maali y'abamulekwa togivaabira ekaga nti gwosasula ate gweweesasula ndozo kiraabwe kinyuma gwosasula ate era gwewakola ki gwogaba amabaati ate gwogabulula bana ekiba kinyuma gwogaba gwogabulula allah baba mp bebagereka sente bebegerekera ate bebesasula muya mu covid awakavuyo bana uganda allahu akbar abantu bebagaba bebagabulula bebagereka bebeewa oba onyumirwa kiwe kiri oba onyumirwa meya kiri kitya yewamu waki mutimwegerekera ba mp bangaba bebegerekera
tebawa na musoro kuzabwe tebate mako musoro Allah mweza mwe baba kechura nezabwe bakafuna kalamba nozo kirabe dunia we ebentu bali kubidala mwenka ya bwasu gala mbigambo na mayumba gamwe waka ngoline mucharawo awali obwenka nyagwe bukolile musepiti mugabanva ebifibi biri bisatu obwenka nyabubira musepiti munga ewake wuto buyingiza mbino byawa byawa guru mu office ibane obwenka nyatibuliwo jama Allahu akbar ala ganti oliwa baba de mwavu kala akolechi aliyeko na yete yefura asasura nga yeyesasura obwe kiraba asasura nga de yakola manne abaye sasula nawo kiraba emali yabamulekwa jikwate ko buki jikwate ko bulungi falyakul bil ma'rufi ma'rufi amanyibagamba ekimwe kigwa ma'rufi kwe kubera nga waka mu butufu rabi adati wali kyakulya tuli fenna atabana go bayina kwata kusendeza abamulekwa ogule mmere okusinzira ku bwetaavu obuliwo tuli fenna likagamba nti kakati ngeje nkozesa yabamulekwa nogule mpute namba kano edaba kaitanga kalambe waffe mbyalo akawuta kabanga kalamba ngo mukyala musajja kakuba waka nekati nsiya yenoneke mputa nayo nifuka ya b ii abantu baba baguza magumba nekalika kabanga kalamba baga gundi yakuza kalamba nabakati ka waka atode kagula kalamba ugaye kangule ne mbuzi kangule ne nyama ngereje chishire nogula ne nyama noita okubiye no kati bienda bino nabyo mbyagala nyune chibumba ebikambi twalile ddala la bobo kwata sente za abana nazo zikwate ngabo kwate ki ezizo ala kadri alhaja kusinza kubweta bobuliwo zo bokoze sako ezetagisa Allah gamba nti waman kana faqiran falyakul waman kana faqiran falyakul bil ma'rufi fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum banne kumanya sente nkuru yagati fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum abana wembambadize sente zaabwe ngo igisa kituse no just sente munsawo yo oba mbuvunanyizibwabo ezabana bamulekwa tokoma kuziba wawuwi fashidu alaihim mutekewo abajulira mukuwebwayo kwesente zabana abo yitako ku bantu abakulu yitako ku baguni yitako ku baloya yitako ku guni mugati banange emali yabana njikoze eki njiba wadde fashidu alaihim muleta abajulira ku bana abo dale emali yabwe ojiba wadde wakafa billahi hasiba era kimala okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala muhasiban lakum au shahida okuba nti ajja kubabala era kimala Allah okuba nti mujulizi byonna ebikolebwa no kimali abaana bamulekwa egwana kwegendereza nnyo wobeera oli mugagga wesize muddala ensa gwe tokwata ku mali abamulekwa wobeera oli mwavu nga naawe eyolekezi kuba naye nga ate abaana olaba beetaavu kale ya kakachi akatini tini nito lya kulya kuvabira nawe lyako akatono tunakakuja muyoleke eyo Allah subhanahu wa ta'ala galiri ayo msambu dirijali nasibun dirijali nasibun wana Allah ya gamba abasajja ya yategeza abana abo bulenzi ni na abaita abasajja biitibari masa yakunu ngategeza kibajjo kuba lirijali abana bobulenzi nasibun baino omugabo mimma taraka alwalidani mwebe bibabirekeddwa bakadde baabwe wal aqrabuna nabo luganda wawe yo wal aqrabuna wawe atfeyo wal aqrabuna bamanyibaya ukana kukigambo kino wal aqrabuna kitegeeza ki kuba Allah gambye abana bobulenzi baino omugabo kwebe mmali ebete erekeddwa bakadde baabwe makuu tata ne mama siwe kiri kati wal aqrabuna tekitegeeza ki nabo luganda bali okumpi aba luganda bali okumpi kubaana bana ukiraba abamine bavunula oluvuno olusoka ne bagamba nti naba nabo luganda bali okumpi nabo bayina ke emigabo oba kitegedde kati ngaba tata abato banyina bona afudde mwabana mufiridwa tata wamwe ne abadde ne banyina aba abo luganda abo baina ko nabo mushi omugabo era kimanyikiddwa muyimu ya faraidu dilo bagufuna twabisoma dilo batakufuna basobola kubaawo nga otebajja kufuna ate basobola kubaawo nga bayina okufuna era kati ngo mwana wabu wala yaliwo
ne Yunus muganda wange nze nenfanga sina yo bana bala okiraba nende ka muganda wange Yunus nende ka nomuwala wange Asma kati Asma bamuwako hafu emali esigadde hafu ne bajiwa muganda wange Yunus katala kyali ategeza abana bali nokulowoza nti emali eba yabwe yokka tulifena nabo oluganda basobola okufuna obo mwana wange omwala muleseo nende ka ne sister wange mwana wange obwala afuna ne sister wange nakola ki naye naafunako kati Allah shali agamba wano nti abaana ab'obulenzi balina emigabo kwebyo bakadde baabwe baba baleseewo n'abooluganda nabo bakola ki tafsiri eyokubiri baali bagamba nti aa lirijali nasibun abaana ab'obulenzi balina omugabo mima taraka alwalidani mwebyo bye baba balese bakadde baabwe wal aqrabuna n'abooluganda abalala kati kikyuse bukyusa omwana wange abadde anfunako tuli fenna ne ku Yunus amufunako kubanga wa luganda lwange n'abo oluganda abasigadde abaana balenzi nabo babalinako ki emigabo okitegedde okifunye bulungi tafsiri zonna zirikiriya okitegedde mwalimu ekyeŋŋamba ekitegedde kino kyembadde ennyonnyola abaana abalenzi balina omugabo ku bakadde baabwe era nga balina omugabo ku b'enganda abalala bakoze ki singa baba nga bebafudde etafsiri eyokubiri ate eri esoose abaana bange ab'obulenzi balina omugabo ku maali yange ne baganda bange abalalamu nammwe mukola ki nammwe mulina omugabo walinisaai n'abaana ab'obuwala nasibun nabo balina omugabo mima taraka alwalidani kwebyo ebibabirekeddwa bakadde baabwe ababiri era kyekimu wali wal aqrabuna neki n'abooluganda mima qalla minhu kabibere bitono bitya mu byo kakibere nga kitono kitya mu maali eyo au kathur oba kibadde kingi emaali weba ebadde nyingi ng'omusajja gyaleseewo egabanibwa ne weba ebadde ntono etya bonna bafuna ab'obulenzi n'ab'obuwala bakola ki bafuna nasiban mafuruda ng'emigabo gye bafuna mafurudan wajiban au mutaqatian mahduda nga migereke nasiban ng'emigabo egyo oba nasiban omugabo buli omu gwafuna mafuruda nga mugereke okuva ewaani sigamba nti muyiiya buyiiya tumukwatizaako katika gugundi mugere naawe mwekolemu omulimu nedda ssebo twekolemu omulimu nfunye emeka omwana avaawo ng'ategere nfunye emeka sigaa sula nesula ina negoneka kati mwe mulima baana mama madija kati mugende mwe mweyiyeemu awo mugende nemotoka eno tulinako mmeka ku motoka olina kutubuulira kyetulinako sigaa mugende mwekolemu omulimu kasisa muli bandeemu mugende mulabe bwe munakikola aa nasiban mafuruda nga buli omu omugabo gwafuna muki mugereke allah yagugereka yennyini ti omuwala afuna kino omulenzi akola ki afuna kino emigabo girina kuba migereke bwe kiba kibanja omwana alinako ow'omwana ow'obulenzi era we nabagambira nti ne weba nnyumba ng'omufaalisa ennyumba yokka ennyumba nayo egabanibwa ennyumba ekola ki egabanibwa bateesa buteesa naye nga ennyumba buli omu alinako haki ye naye ogamba nti ennyumba ya mukyala mukulu n'abaana be ate abalala ennyumba naye egabanibwa ne bakkaanya eitha bakulekere bulekezi oba obeere awo paka olindireo mala ku mauti male batwale haki yaabwe naye sigamba nti maama ennyumba ebeera yiye aa ennyumba tebeera yiye okujjako esobola okubeera yiye mu ngeri zino singa abaana bakkaanya ne bagamba maama tumuleke awo tetulina buzibu tewali mutawaana ekyokubiri singa omufu yaleka yagimuwa bagamba mukyala wange muwadde awo tebamujjangawo tewali mutawaana ebeera yiye oba singa akoze compensation n'aba compensatinga mubadde muyirako emigabo emeka bwegiti ne bwegiti hake yammwe yiiyo mugitwale awo tewali amukuba kuki nsolobotto emaali ye ebeera yiye oba si kyekyo abaana okutanaazira ku haki zaabwe buli omu naga haki yange nze njimuwadde nange njimuwadde nange njimuwadde tewali mutawaana oba ne bakkaanya nti tulekewo awo tewali mutawaana tugere tugabana wala
ebyo bwe bitabaawo abaana ab'obulenzi bagabana ne bwe bannyumba n'ab'obuwala bagabana ne bwe bannyumba ng'emigabo miki migereke wa idha hadara alqismata bwe baba babaddewo mu kugabanya huduru kwe kubeerawo alqismata kwe kugabanya ebintu si kyekyo wa idha hadara alqismata kati okuyaga gamba okugabanya bwe kuba kutuuse nedda ssebo ye ate ekyo kiba kifubwa efufululu wamma wa idha hadara alqismata bwe baba babaddewo mu kugaba mugaba emmaali nga bwe tubaire tukigaba baluwa ulul kurba ab'oluganda abalala abatalinaako migabo naye nga babaddewo mu kukola ki mu kugabana baulu bali mumaaso abakozi bali eno mumaaso fainu ali mumaaso kati awadde wakubuza wa idha hadara alqismata bwe baba babaddewo mu kugabanya baluwa ulul kurba abalina oluganda kuki ku mufu nga bayunusu n'abalala bennagambye babaddewo mu kugabanya naye bwe tebalina mugabo gwe bagenda kukola ki kufuna waliyataama ne bamulekwa bamulekwa baluwa bamulekwa abalala abatali boono kubanga banabona tugenda bawa balina emigabo gyabwe naye bamulekwa abalala bali ku kitundu awo bwana bumulekwa bubaddewo naye mugaba ebintu gwekwata obuwumbi busatu gwekwata omusanvu gwekwata omunaana abakigenda mumaaso wagisula bagabana obuntu obuyitaayitamu awo obusente obutonotono buli omu obusi bulinaku mutawaana omanyi bwatalinaku mutawaana mino kikumi mukinaana obusi bulinaku mutawaana kasaobumbi busatu meka no problemu kati buno obuyisemu tobulinaku obuzibu omanyi bu point obwo bukola esente ku sente nyingi buba bungi 0.37 bagenda mumaliramu 0.37 48 no problemu ako sikalinaku obuzibu nze mumpeo yettu lyange tetulina kicenge kakali problem mutwale ataano miliyoni ataano mutwale rumu njeko ataano njeko kikumi ataano kati abaana nga balaba esente zivuya buvuya esente ziri awo zisiya busiya kwatiraawo gwekwata kano bakwata ebyo wadde okyalinawo miliyoni nga asatu no problem ziteeke ku muzikiti sulandani kasaba visa nga tabifanako waliwo omwana benagabire emaali eyo abaana ab'obulenzi abaana ab'obulenzi bafuna miliyoni lusanvu omu olwazifuna nanywa enjaga nagwirawo eddalu nakati mulalu saawa zino nakati mulalu yagwa eddalu nagamba neze kanenywera omusokoto beneyempiso nagula ensima ya sente mekameka allah amusaasire jamaa taterere kyobola allah akuwa sente bulijjo bebagamba wamanyi wonozisobolera yo olwazikwata eddaga bannaye akayaga kano kabadde nakasubwa dda nakayingira nako ne kamuyingira ne kamugweramu ne bamutawasa wango obwongo tebukomawo kati olaba esente nyingi zisobola okubanga omuntu afudde naleka sente nga nyingi abantu nga bazigaba nabo benyini bewuunya ente omwana omu ne bamuwa ente 18 omulala 3 plus oyo omulenzi omuwala bwabeera mu 18 omulenzi 3 plus waliddewo ente ezo ettaano naye bagae ziri wa mulaalo oli gwe baziruza no problem mwogere naye tuli mulaba oyo mumuleke ngaete ettaano tawuliramu kati emmaali bwebeera nyingi bwetyo waliwo ezibadde egindi banazikuleetera nze ŋŋenda sirina budde obwo azaagala n'agenda benazibanja kati wabaddewo ab'oluganda nga bo ebintu ebimu bakasuka bukasuka ebijaketi bisuuka bulanketi ebyali anawe atwala ebyani ombyokya mbyokye ebintuntu obutonotono emmotoka ezibadde zemipiira gyavaako sirina tagalatala naye tiriko mipiira titawana n'ebyo naawe ng'abaana bonna bakyuse dda abazungu esente zabafusiza dda abazungu oge kuddamu ebyo byemipiirapiira naye kusimbasimba buwaanyi waanyi no I don't badika oluzungu let what this abogera luzungu bafuse bazungu let what this ng'agenda kati allah agamba wa idha hala alkismata bwe baba babaddewo mu kugabanya baluwa olul kuruba abalina oluganda ku muki naye nga balaba emmaanyi yonna egirabugize eti etevuunya butevuunya waliyataama n'abaana bamulekwa abalala abo ku kyalo nga nabo tebalina walimasaakiinu n'abaki n'abanaku bamasaakiini faruzukuuhum minhum
mubeko ke mbakasuka yo mbeko mbakasuka yo eh wadde uyagala chigwanya kuzala munange school fees abakuwe milioni 5 genda na ngumuwa ujuna kasawo kali milioni 8 mwata 5 webanga agabyo 10 wate 5 genda no problem ati webaza genda ngumuntu afunye chisentoro za bayeye si yeye baba mchamuliza barakallah no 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 tuwebaza it's okay kenda kati abantu babira baliyao abanaku mugabane sente mpitivu Allah kanti faruzukuhu minu mubawe yu kalizi kikemba wayo mubawe yu kikemba gabira na mwe mubawe yu kubanga na mwe chisalide muntamu Allah ya kubibu kubi mukadde wa mwe na mkuba mudongo na mwe na mwe ni mwe kangalizi kifusi ya mwe ni na mwe ni mwata demunyo cha amai bambi so Allah ya lese mwe siliziki ni chisalide muntamu Allah nga na mwe mwachi kudemu kati sisiye tegeke mwela kuli mauti ya lese songa faruzukuhu minu na mwumba kolechi mwumba we senga adija senga wali mkwane kwa tata kwa tayo bukadomu nana senga wu mwubu kadomu nana na ya chakari na iye ya gari kwa lida manzani kata wuru ganda abu Allah bagamba baze nge mari ya gabibwa bade wonga baga mari ya mganda wange bade wonga baga mari ya sita wange bade wonga baga mari ya gundi na iti baina kwa mugabu amana babasitula kuu kwanga wabavuka bagendo gabane hizo minu runa na luenda bilioni basitula siya nga situla chaba ya gagawadi talinda bulini seka mumbali demeka seka mpitila mwawe zaka zilimeka minu runa na mwata oh ok ok watu wali wala situla kawa kwani kwani chango situla chango kati ya uwemuita kusitula situla mbakasuke ya kati akantu ebi kese mbi ya kusitula kujeyo mwofisi ismanyi wawa kati obudde towina busitule ebyo wagagawa dedda Allah yakuchosiza dda oli muntu mulala ojuya nakutumya ngoye zikusanga wempya ove ngo yamba de bulala kakati gwoli muntu mulala wafuse dda mugagga birodi bijodoro omuntu kutani sokula muliza awo nyinga tonda sese etuka okuba akuba obusimu obubuza buza wale bangulya atunda amasmart yangato suti oli muganda mukwala akasimu obuka ina unego ni simu ya gundi yao nimfunya ku simu ya gundi yao simu tuyao kuvao mbigo ili wajide mbine vya mani yu wabije muda no vile kawo kumilo ya tunde ngato ne kumi nibale tengo yenga kwe mulala minu sasa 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 wabika sede ino visura yevi wabai tisha lezo tezi kutukezo sebo nilabu ya kuwangaze ngo yugulezo Ngeze zamani yuza senu tezi kutukaya paka umuliro kujocha inge yuli kachi wala yeti shati nizo nga ziulika zamani yuwe za senu ila yuwe za ambala mwaka kumwaka bebo li zaabu lizo mumu kuwagira timu saja jaga yese kate wako bie nyao nyinga shecho nze mabulide nange nzina ati mkati mwemu zina mweka nange nzina ze Saudi Arabia na zikula bili kumi na yeka tizichi aliwo mwajina mugamba mpya miaka kumi na yesa kati vano kuto oza zaabu weza ya miaka emeka mbarudi na zaabu vemulaba mchilaba kati tumie ngoye mpya mwashari mudira hao kati wabu tumie ngoye mpya kolashi gaba kuu aha gaba kati nozova demu gaba makubu wabawu Allah tabaraka wa tachi agamba wano baba mulekwa baze na Uganda balanga tebayina ko migabo Allah subhana wa taala agamba farzukuhum minhum baweyoko wakulu lahum qawla ma'rufa ati mubagambe ne kigambe kirungi tumubwedekereza wabadoze bubi ne kachotere dendoza okirabo kujja mbagaga nawe tubadde mugaga lika kweyagala nawe sabe kubera mbagaga twagamba tambulanga nafe kati ndozo kiraba wachuse da togenda gule gali kati ya akhi tubagambe ibyo Allah kutere mbaraka mashallah Allah kutere mashallah ne Allah watu bagira tumanya Allah inzo ku uzifure nsunga no gazi wa mulizi to kiraba eh bagambe ibigambe ibyo Allah kutere mbaraka mashallah jazakallah khair tugaye ibyo kugira to webaza no businde sendo jya kudda ufuna mu buzibu inshallah wetuli tumulagira wokolera mu ufuna mu buzibu ofisi yangu njya ofisi wazitandise digwe nako Uwe kafuna ufunyi wano sene za mkadeo. Sene za mkadeo zifunye wale hilo mga ofisi yangu ujimanyi. Akole yochi. Ewe na katemba, malala, fujo, tebikola.
وقولوا لهم قولا معروفا مبغان بكغامبي ما شاء الله بتن مبارك الله بانغويزه سينغام ني وليو كولغا بلونجي ني تاتا ان شاء الله لا الله لا منا الله ناكو ديتو مبغامبي يغامبي بلونجي تو فيرا ماو هي اوغوي كو تو غورا كالوندي منا ngo mbigambe birungi wakula umkaula etukubwe lugwa epo se wabaho bulonderwa londerwa birabe binene babitwanira na umunafoja no bako bulonderera ki hebali e wakula umkaula maarufa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida au tunavunula ungala manzani wete بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ونفع الله بكم الاسلام ونسال الله توي كتوسا مويزو غوا رمضان اكو توي مباركه نوكوليرامو ايبيرونجي ابيرينغا اتوا اوكوغانيرواامو بولي كارونجي كونا اتسونيوي بولي كيسوبيو كونا اكو تفوليري نسونغا يو كتوغوليراو ايبيرونجي ايبيينسيني بياخيرا اكو تفوليري مويزو غوا رمضان غا كوتنازا كو مازامبي كونا ان شاء الله جل وعلا ابيرينغا اتسونيو واتو بيكيري Mbriketina kwa lamwe chirunyi chona Allah bilinga chikiriza. Atusi ni kura madwani ndela njini nga tuchalibaram. Sala Allah subhanahu wa ta'ala tutenga tuliwa kiriza. Ni mzadi ya fajima wa antawarongo ufu. Ataso wavu nobu kafi ni riba. Atuwe family nunji. Abana abarunji. Wa salilahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barusu ya finsha Allah tuja kujimiza. Ila ma baada ramadwani kutusa. Nga ramadwani mazoko lashi. Okuunzi kibwa atujikubia urukumu tuwe wetujoko mao inshallah.